أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونقرأ جت على ذي الله سبحانه وتعالى yatunyonyodde tebamalayika lunye buli kadde babeera nga batendereza omulezi waabwe Allah subhanahu wa ta'ala wamu n'okumwebaza nga bwe bamumatira n'okumukkiriza so nga ate olw'okuba ffe abatonde abali ku nsi tukwatagana nabo mu bukkiriza olw'embeera eyo ey'obumu mu bukkiriza batusabira nga balajanira Allah subhanahu wa ta'ala atutaase ne bakadde baffe ne bakyala baffe n'abaana baffe olw'obukkiriza ekibonerezo kyeyateekerateekera abajeemu era nga bakakasiza ddala nti omuntu Allah bw'aliba atadde mu kusaasira kwe oyo aliba afunye okwesiima okunene. Olwaleero tugenda kulaba aya ey'ekkumi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا mazima ddala abatakkiriza mu biti byabwe eby'enjawulo abatakkiririzaako ddala ku shahada nga bwe bikwatagana n'obusiraamu tebagezaako kutoola ashahadu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. abo be balya ekifo kisookera ddala mu butakkiriza so ng'ate waliwo abatakkiriza naye ng'ate baatoola ashahadu ne batasobola kuteeka mu nkola ashahadu byesaba nabo balina obutakkiriza bwabwe mu ngeri yaabwe. inna alladhina kafaru mazima ddala abatakkiriza ate naawe oba muli weemanyi bino bwe bagamba batakkiriza ndabika ndi omu ku bo omwoyo gwo gukubuulira yunadawuna bagenda kowoolebwa abatakkiriza nga bamaze okutuuka eri Allah subhanahu wa ta'ala ne babakakasa nti mmwe temuli bakkiriza mugenda kuyingira muliro twakirabye nti bagenda kufuna enyiike n'obusungu n'okwenyiwa n'obuteetegeera olw'ekyo kye bagenda okulaba kye baali batasuubira. Allah waaga nti wabada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun, bagenda kulaba eri Allah ebitayingirangako na mu ndowooza yaabwe, bibonerezo eby'amaanyi nga bawulira enyiike n'essungu. oluusi nga obusungu obwo babufunye kuva ku ki? Ku bakama baabwe abaababuza. Abantu baali ready okuba abasiraamu naye balida baabwe bambi ne bakola ki? They were misled. Baabuzibwa bamaseeka mu kifo ky'okubuulira abantu ekyali ekituufu ky'okukola naye nga tekirimu byakulya. Baababuza ne babakozesa ekyo ekitaali kituufu olw'okuba kyalimu ebyendya, kyalimu ebitiibwa naye nga ddala mu butuufu si kyekyali ekituufu. Obusungu obwo bagenda kuba nabwo era batugamba nti waliwo aya egamba nti rabbana nti ayi Allah omulezi waffe tugenda naye man qaddama lana haadha abaatuleetera embeera eno baseeka abaatusomesa ebitaali bituufu
tukusaba obawe ekibonerezo ekirimu ennyongeza nga kya muliro tobawe ekibonerezo ekyenkana nekyaffe tubuuza waliwo baseeka abakyamya abantu bo ne bababuulira birala naye nga ddala mu butuufu ebyali ebituufu baali babimanyi gye baliyo batebaliyo njagala tubeere mu kiraasi gye baliyo batebaliyo ekibuuzo kiri nti baseeka bangi abamanyi ekituufu naye ekituufu oluusi kiba tekiwoomera abantu tekiriimu ssente tekiriimu kitiibwa aoyaga nti tukole kino kuba kirimu nze byenjagala baseeka bangi okulomba edduwa si kibi naye ennomba yaayo oluusi mulimu abagiromba ne bagitabikamu ebyekinnansi bwe baliyo batebaliyo ate be musinga okwagala buli omu atunuulira eseekaawe bw'alina era bw'aba nga mutuufu mwe bwekuga nti kituliko siratu mustakiima naye ate ono mustakiima atabuddemu ghairi mustakiima allah agambye nti abatakkiriza olunaku lw'ekiyama nga allah amaze okutugamba nti wamtaazu lyauma mwejjeemu mwekka ayuha lmujrimuun mmwe abakimanyi nga n'emyoyo gyammwe gikimanyi nti mwali bajjeemu mwali bakyewaggula ku mateeka ga allah nga kitunnaba kubeera nti nno tubajjamu musooke mwejjeemu mwekka kirisoboka oba nedda kigenda kusoboka olunaku olwo allah yagamba nti yawuma olunaku olwo yatadhakkaru linsaanu buli muntu agenda kujjukira masaa ekyo kyonna kiyateekamu kaweefube naye aidha negamba nti wa anna lahu dhikra naye okujjukira kuliba kukyamugasa ki kuliba kukyagasa nga tekukyagasa amazima ogamanyi era ogalaba naye munnange n'owuguka oba n'owugulwa allah agambye nga bamaze okwesootingamu abatakkiriza balina we bali allah balaze obusungu bwe kubanga obusungu bwe ku lunaku lw'ekiyama agenda kubwolekeza abo abaali abajeemu tagenda kuba nakisa gye bali agenda kuba nga ayitibwa arrahim ekisa kye nga kiri ku abo bokka abaali abawulize abataali bawulize nga abatunuulize eriisi kambwe la yamulikuuna minhu khitaab nga tayagala nakubaako kyayogera nabo kiwalira bwetaavu bwakwogera nabo naye bamalayika babagambe allah atugamba abatakkiriza nga bamaze okweyawula mu bakkiriza yunaadawuna yunaadawuna bagenda kukowoolebwa ani agenda obakoowola abatakkiriza ani agenda obakoowola mbuuza kino musobole okukomawo kuba mbandaba oluusi ngaebirowoozo tebinaterera yunaadawuna bagenda kukowoolebwa ani agenda obakoowola wagenda kubaawo ba mc abagenda okubanga be baliidinga omukolo ogwo mu bukulu bwagwo tugambye nti allah tagenda kwogera nabo era talina bwetaavu bwogera nabo naye kakati bagambye nti bagenda kukowoolebwa ekitegeeza agenda okubakowoola saani si allah mc yunaadawuna bagenda kukowoolebwa lamaktullahi obusungu allah bwalina essaawa eno akbar babuyita batya bunene buyitirivu obusungu allah bwabalinako mwe abatakkiriza wangi basobola okuyita bamangu nga balowooza nti waliwo engeri egenda okubakola ki okubattira ku liiso omwogezi agambe nti essungu allah lyabalinako olwaleero akbar liyitirivu suppu terirabwanganako lisinga min maktikum anfusakum essungu eryammwe lye mulina olwaleero
oba tuli ffenna muli basunguwavu olw'okuyingira omuliro ng'obusungu mubujje kwabo abaababuza oba ku myoyo gyammwe sitaani yagikyankalanya n'ebajja mu layini entuufu mulina obusungu obuyitirivu obulaga nti singa temwabuzibwabuzibwa mwali badde nga mubeera n'abakkiriza abeesiimye naye mulina obusungu bwammwe olwaleero naye obwa Allah ate buyitirivu nnyo okusinga obwammwe bwe mulina olwaleero. Allah yabanyiigira ddi mulowooza? Allah yabanyiigira obusungu mwabo mukwasa mukyali ku nsi nga mwalina obusobozi obusobola okukola Allah byayagala musobole okuwona obusungu bwa leero. Obusungu Allah bwe yabalinako nga mukyali ku nsi busuffu okusinga bwe mulina olwaleero. Lwaki? mujjukire ekiseera tud'awuna ila al-iman, babakolangako da'wa mubeere abakkiriza. Baani abakolanga da'wa? baseeka ne babagamba kino mukikole Allah akyagala ne mutakola, sente zammwe ne muzissa mu bintu Allah byatayagala. Baseeka ne babagamba nti kino tekyagalwa Allah takyagala, mmwe nga kyemwagala okukola. Mwalinanga obusobozi nga mukyalina okwesalirawo okukola Allah kyayagala, babakolako da'wa. Ekibuuzo kiri nti bannanga abasiraamu babakozeeko da'wa ne mugaana oba nedda? Babasomedde obwenzi bubi ne mugamba seeka ffe tukyayenda twendesa kapiira ke kalina omusango. Obwenzi tubulemeddeko oba nedda? Bavubuka, ekyo kibuuzo kyammwe, mukyayenda oba nedda? Abayenda mutuyambe kuba tuliko kumala kwogera bintu nga bobikube. Ne babasomera Allah ennyambala gy'ayagala ne mugaana yeseeka mutambule ng'ensi bwekola ki? Ne babasomera Allah tayagala ndongo ku mbaka zammwe ne bagaana yegulira ate n'ekyo kyaleese era abizziimu byayogera buli lunaku atukomerera musumaali mu liiso. Ku ffenna ani ayinza okuwasa olwaleero n'atateekako ndongo ku mbaga ye? Waayi wano Said sajja omukulu nga gwe ne bakulaba ng'obiibya ng'ofuuse wakabi. Allah n'akutunuulira ng'oli mu mazina Haji Ishaaka oba Gaŋŋoma oba waliwo sheekh omu yakola obujoozi obusinga okuba obw'ekika ekyawaggulu mu kitundu kyaffe muno, imaamu wa muzikiti, musajja mukulu mu myaka, n'akola embaga ye ng'awasiza mutabani we, n'ateekako eŋŋoma eŋŋanda, n'ateekako n'endongo. Mbuna yakikole. Allah n'atunuulira embaga n'anyiiga. Naye sikakasa nti omukazi yafumba emyaka ebiri. Ate mbamanyi bulungi nnyo. N'omukazi yanoba mumanyi gyali, n'omusajja mumanyi, naye alina ebizibu bye. Naawe sika embaga eri gye mmanyi ogiteeke ku gy'omanyi, tusisinkane mu masaŋŋanzira tukakase Allah byayogera. Musajja mukulu nga Haji Ishaaka, naye abaana bamutadde mu mulembe, gundi mundeeri Ajasi naye anyiiga gundi mundeeri. Haji omukulu ayimba gundi mundeeri. Gundi mundeeri kyekyaji Ishaaka. Eyo embaga Allah ayinza gibeeramu. Allah agamba obusungu bwe nafuna nga muli ku gundi mundeeri nga imaamu yakamala okuwoowa, obusungu bwe nafuna businga bwe mulina olwaliro obugenda okubayingiza omuliro. Tud'awuna ila al-iman, baseeka babasomeranga ebigambo ebyobukkiriza. Fatakfuruun, ne mubikola ki? Ne mubiwakanyiza ddala ng'ate nze njogera nga boogera on my behalf. Bano baseeka be basoma si byabwe. Olina omusomera n'akandika ero baseeka nti omulembe nga bwe gutambula ebyo bikyakola. Abaana baffe bwe tubajje ku mugendo Allah n'atuteera amaka gye bafumbiddwa kati babakoona miggo, baavudde ku miggo babatemako mitwe.
muvubuka yatemyeko omwana omuwala omutwe n'agusika mu nnyumba ebyabadde mu kigoogwa wano jjo n'akubira abeewaabwe nti nze ono omutwe nguggyeko guli mu nnyumba naye munsange ku poliisi nga balinga abagenda ku trip mu tawuni yammwe ey'emityana insidenti y'emu baakakwatamu abatta omwana otunula ku tivi ne weewuunya oli n'agamba nti nze ennyama y'omuntu yenvoomera nsinga kuvomerwako kabina tudawuna ila al-iman babakoowodde mujje wali Allah byayagala fatakfuruun ne mukomba kwerima obusungu Allah bwe yafuna nga mukombye kwerima ng'ate waliwo abo abagulizzaako nti kino Allah takyagala kino kyayagala obusungu Allah bwe yafuna ku lunaku olwo n'otakyusa ng'ate osobola bwasukka okusinga ne bw'olina olwaleero ng'ogenda okuyingira omuliro newa aya etegekese bannange nkoolo oba ngezeeko okubeera nti nzijayo Allah kyayagala otegeere bwe kiba kitegeerekese alhamdulillah Allah ayogera n'abaana abagambye atya nti obusungu bwa Allah ku nsi wano buyitirivu nnyo eri omuntu akola ekintu nga bamaze okukimusomesa nti tiyandikikoze nti atunyigira siika nze nakunyigira olunyiga oluli shadiida ng'okyalina ku nsi Allah agamba qaalu bagenda kuddamu bani abaddamu biri ebigambo bibadde byani ng'agamba ani musi ayogera n'abajeemu nga bali mu gurupu yaabwe abasibe bali mu kayunifoomu kaabwe akayero basitamye musi aboogereramu abakazi basitamye n'abaami bwe bali banno nga bali mu yunifoomu sikale naye olunaku luli olutaliiko yunifoomu kuba yunifoomu bagenda zambala nga saawa etuuse eragawa mu muliro si gwagendamu ng'oli bwereere nejjana si yagendamu ng'oli bwereere abadan ejjana tugenda kuba n'engoye yuhallawna fiiha min asawira min dhahabi walfidda tugenda kwambala ebyokomo bya zaabu ebya ffeeza ate walibaasuhum fiiha hariir batwambaze engoye empeweevu ku mibiri Allah agamba nti tulinamu engoye sundusin ez'oku mubiri empeweevu wasabrakin tuteekeko endala eŋŋumu n'amajuba gaffe twolekere so na bali balinayo engoye ezisaanuka ng'obuveera buli bamu balinayo bagenda ali mu kkolero gye gali amakolero agapimisa engoye z'abantu ez'enjawulo yallah nabo bambale bagende saba Allah tutaasa omuliro wano mu bbali tugenda kubabukunya nga abakyala basitamye abasibe abasajja basitamye n'abasibe abakyala bonna nga bali kavuyo akafaananyi kafunye ebikazi ebyobubino obunene ebyobubino obutono ebyagabeera aganene agalinga ffene buno obulinga empafu agalinga baketa mapaapaali bannayuganda n'abatoolo n'abakiga n'abakibe Amerika abafalansa bonna bisitamye wali ebinyu by'emwenge n'enjaga n'ebirasta bagaye mu obusungu abalaasi Allah bwe yabalinako basereevu manyi wano nabagaba balina amannya ge beeyita nga bali ku nsi biseki bimaŋa byonna biri wali bisitamye Allah alyoka emusaga nti obusungu bwe muwulira n'okwekyawa kwe muwulira n'enyiike gye mulina eyo temuli bw'ogikompeyalinga ku busungu Allah bwe yayina nga mukyasobola okukyusa ne mugaana okukyusa ne babasomera ebigambo eby'obukkiriza mwenna ne mubikola ki ne mumuziimuula bambi nabo bagenda kulaajana qaalu bagambe rabbana mukama waffe byonna byeyogera mazima totuwaayiriza emyaka gyaffe 649 gyonna twagyonoona twanywa mwenge ne tuliirako amayungi ne tunywerako ebyokunywa ebifuuyibwa n'ebyokunywa ebiri mu liquid form na bino bye babitika obubitisi mu kamwa babiyita batya kuba ndakanja abantu bategere ensi bwetambula omuntu ali mu nsi ya Uganda ng'ate abeera Kenya kuba
buli kyakunywa kyonna siisa byonna bisiisa obulamu twabimaliramu ebyo siisa kuva uli amannya walaj obunya obusemekere manya abatunda ebibi babisiiga amannya amaki n'amasomero agasomesa obubi gatera okwetuma amannya amalungi era ne bwe gaba galanga ebirango oyino kantu eyo enkya gyenkeeza omwana naye mwali muliddeko essomero ly'ekibuni ne nabisuusa nga balanga nti mutuwa abaana oba nze rediyo nze ntitogwe bubi nga nabisuusa yagala abaana ne kibuli ne buddo ne gombe naye buno obwakatandikabo right angels kyeki bimalayika ekola ki eyakabi ng'omanya nti ako kafu bwebweranga n'omuganda agamba nti alaga omulungi alaga awaata omukazi omulungi ng'ozze okumulaba nga bakugambye nti ojja kuyitayo olabe omuwala gw'ogenda okuwasa tekimwetaagisa kunaaba bamukulaga awaata bw'omulaba n'omusiimira mu kuwaata kw'emigeno bw'awaata muwogo ono obunanka babuyita butya buno obugwa mu kifuba akamukatamanya Luganda obuntu buno obugwa mu kifuba babuyita batya nga bawaata muwogo buki obukundugulu kati abantu tebamanyira nsi yaabwe obukundugulu bwe bumugwa nogamba olaba atunudde bwatyo n'obukundugulu oyo musiimye abagana agamba nti alaga omulungi alaga ki naye ono bamuga nti enkya abagenyi bajja n'abako enkya n'abako n'enviiri ozikole ng'omanya sabbu egudde togenda kulaba kiki oli bino genda kulaba duplicate buli ffenna oba nedda muyige nnyo ennimi zammwe zituyambako okutegeera ebigambo bya Allah omuntu atamanyi lulimi lwali ku buzibu olwalabu ng'ona olutegeera mu luwalabu lwotamanyi otuyambako qaalu bagenda kugamba rabbana mulezi waffe byonna byoyogedde mazima naye naffe katulina eddoboozi lyaffe amattana tnataini Allah atutte emirundi ebiri almaut amattana tnataini Allah watutte emirundi wa ahyaitana tnataini n'otuwa obulamu bwa mirundi twafaako emirundi tugenda kukyogera mu maaso ga Allah ayi Allah waffe okumanya tukumatira ye gwe yatutte emirundi ebiri ate n'otuwa obulamu bwa mirundi ebiri tukukakasa gwe mukama waffe owaddala balina kye baagala okutuukako emirundi ebiri gye twafa gyegiriwa ani yaliwo mu 1800 mulembe gwa mwanga wali mu nsi y'abafu kati wooli ku mulembe omutebi oli mu nsi y'abalamu enkya tukuziika oddeyo mu nsi y'abaki ku lunaku lw'ekiyama oveeyo ogenze mu nsi ey'obulamu obumeka ayi Allah tukkiriza twayita mu process ez'okufa emirundi ebiri ne tubeera balamu emirundi ebiri obulamu obusooka bwe buli bwe wanyiigiramu ennyo obwokubiri bwe buno bwe tuli wano mukama waffe bwe tusitamye naye tukusaba fa'tarafna bidhunubina tukkiriza amazambi gaffe sonyiwa omusajja atemyeko omwana muwala omutwe n'agamba nange ku poliisi nzize wallahi nze namutemye goge mazima yanjoze naye abapoliisi mbakakasa ekyo nkikkiriza namutemye naye mbadde mbakala sikyaddayo okutema wallahi billahi wallahi okufira mu kitooke kyagoye nga n'obukuba butonyere nga nengeezaali sikyaddayo okutta muntu munte waliwo poliisi esobola okukuta ekifaananyi ekyo kizze ku bali gwokkiriza nti bwakikoze omanye omuntu alina engeri gyatolamu ebintu nti byalusaago Allah tukkiriza byonna byoyogedde mayirungi twamulya biikyezi twazigendako twakuba amazzi twanywa omwenge wallahi twayenda
twayenda ala saghiratin wa kabiratin abato n'abakulu byonna twabikola abaganda n'abanankani twabikola byonna Allah byotayagala twasera twakuba ensaasi ne tubeera abasawo ne tukuba ebitabo bamashaikhi fa'tarafna bi dhunubina tukkiriza tulina kyotuwaayiriza amazambi gaffe nga bw'ogoogedde bwe twali buli omu n'essango lye ekikwewunyisa ababbi bwe batuuka eri buli omu abuuza munne okubeera munda tuli munda bwekyakulisi ki emboozi yekomera oyo kyavaaga munenze bankwatidde kaana katoto olina emyaka emeka nsanvu mune ono eyabbye embizzi yeewuunya nti ye oli musiru waki kyova obuuza gwanvu mu busiru wano nyiigi erabbye embizzi ekukulyadde etuuka nga sina ssente naye neyiba ebibizzi bye naye naawe oli musiru nga gwe tosobola kulundayo naye ate naawe oli musiru abakazi abayitirivu abatunda amamanya abakazi abatunda emyenga abatera okuba bulaaka teyabaddeyo baba n'erinnya naalongo bulaaka bulawuni berede balina amannya gaabwe wali waffe mu Buganda tebaagala kujjayo origino gaago ga mirimu nga bw'oli abayimbi bebekulu ka miliyoni si mannya gaabwe ago ga mirimu naye bw'olya bulawuni ng'omanya nti omutunzi wa walagi bulaaka kwete nebifaana bwebi small big tukuliddeko wa small wayiseewo nti wembalese abantu bali wa big oluzungu mwemugenza okuleta big g naffe mwogeddeko g yokka kakati abantu bagenda kubeera mu kkomera lyabwe omwogezi asoose ku sayidi ya Allah amaze bo nabo beeyogereko kaga ntukkiriza ffenna abali wano kituwaayiriziddwa aswat almulku yagamba ti fa'tarafu bidhambihim bagenda kukkiriza nti amazambi wallahi twagakola wano tebatuleetedde obwereero ebibaddemu abakuba ku nsonga ki fahal abaffe ila khurujin min sabilin waliwo akakubo konna ke tusobola okuviira mu matigga gano tuddeyo ku nsi Allah tukukolere byoyagala otulabe ye musajja oli eyatuuse ku poliisi asaba abapoliisi addeeka eyalayidde ekitooke kyagonja abapoliisi basobola omuta nabano bagamba Allah tukkiriza basuubira nti okukkiriza kwabwe kugenda kwasa Allah ekisa nga balowooza ali kukyali ku sifa ya Rahman pozi ali ku sifa ya Rahim eriiso eryekisa alitunuuliza baki batya Allah bokka fahal Allah tubuuza ila khurujin min sabilin waliwo ekkubo lyonna eriyinza otujja wano tuddeyo ku nsi Allah olyoka olabe kye tukukolera ye naamala atuzaayo wallahi nze nsiiba mu muzikiti nti otyo nze kusiiba ate ggwe ayayayaya kiyamu layili ate ggwe swadaka kuliko enkola saddaaka mbu Allah abate kisoboka ekibe nenamuŋŋoona abo bugero mwe nti mukulidde ku nsi yangero bintu byammwe byonna musomye oluzungu lwereero namuŋŋoona yajja n'alonda gold n'amuteeka mu kamwa n'alinnya waggulu kuki ku muti ekibere kiga nti omwami ono agenza okugaggawala mujjaku nti aki gold ono oba munaabitegeera binjendaga ekiba ekyo ekiba kigamba namuŋŋoona Allah yakuwa ekifaananyi ekirungi gold ali mukamwa nze siwulirangako ku nsi kuno muntu ayimbanga ggwe bayimba naye oyimba mbadde nkusaba kulwa Allah onyingiremu amaloboozi aga Allah akuwa ejjana barakallahu fikum konna muŋŋoona nti amaloboozi abiri obubiri eryasooka bwe yayayuya goludi yasooka okugwa
nanga wali musiru oba omwagala munone namugana ayinza okusemera ike kisoboka ono yakwata golodi nakola ki naga nti tosiri walanga olulala abantu bangi babaliddeko ebyabo olw'okubawaana akalenzi kayinza okusanga akaana kawale kagaa nti muwala wallahi billahi bakuyiwako amazzi omuntu n'aganywa ntirayira wallahi tonna yakigambye nti olimba simujja wagenda mu fako akabina nga kafa waliwo ekitongole ekijejjesa obubina bakiyita ki fako akabina nga katunula fako bambi omuwala bw'awulira bye bamwogeddeko ne yeerabira nti agenda okusuula golodi bamulonde bamale omulonda basuule nandigendera mumu bameka be bazaddemu nga baali babawaana nti bakwini amazzi agendege bw'amala okuzaala n'amugaa nti siruwalira muli bulijjo nze saagana kumumanyira nze nkyasoma ne maama mmanyi golodi amusudde bamututte ekibe kigenze naye waliwo eddala nga tukyali mu mulembe ogwa jahiliya mwawulira ku kayimba kebayita fina kulikayo okusoma nakati kwegali yimba mutulire waliwo abalibambambya abatabimanya akisaakala yimba mubulainiwo aya 2 omwana bamulyako golodi we ne bagobera eri saitwani ekibe ne kigoba kale gamba liki nam eri kuki erwa eno mayikame atusabulatabula nnyo ayagala nnyo ebyolulimi harfu atf twagamba nti ennyukuta eziyunga olulimi olwarabu ziri nyingi, ziri 10 n'okusingawo, naye ziri common eza bulijjo. Tumanyi thumma ne wa ne fa, ate ono atuziza mu bya bulimi. Ennyukuta eya wa etegeeza wa eyunga ashhadu an la ilaha illa Allah wa wojiraba eyunga shahada esoose ya Allah ne shahada yani wa ashhadu anna Muhammad rasul era nzizaako kolasya eyeriko molinyo naye fa bagita harfu atf wa ta'qib. Aqiba mu lulimi olwarabu kitegeeza ekisinziiro, ala aqabihim kitegeeza ki mu njogera ya bulijjo nti ekyo kitegeeza lyanda ku lyanda, nti kino kikulembedde kino kikiva ku kasinziiro. Naam, mu bufunze nti ennyukuta mu ngeri y'ebyolulimi kamya byagala nti harfu atfi fa eyunga kingo Mwarabu agana jaa Muhammad fa Zaidun, twekitegeeza nti Muhammad yazini Zaidi nga yali mabega ku kisinziiro. Kyovulanga tugamba nti thumma amatahu, waitawo ebbanga nga omuntu awangadde, kubanga thumma harfu atfi wa tarahu waitawo ebbanga ki dene omuntu awangala, thumma oluvannyuma lw'obuwangazi amatahu Allah amutta fa akbara. Ennyukuta eyaffa yetuleetera okuziika amangu. Fa amatahu bakutte fa akbara, so thumma akbara tegayagaa nti thumma akbarahu kyalibadde kitegeeza nti tusobola okusuza omufu ennaku, naye kasi yakozesa harfu atfi wa ta'qib mangu mangu kufa fa akbara nyingiza kabuli, thumma oluvannyuma lwa kabuli ajja kukimalamu ebbanga irasha ansawa tukuya kwe kwagala ti ali mujje kati izo nyukuta bano tubatuga nti bajje kuzitegera shekhe zitaka tulina special teaching yaba mashai katugendere ku byaba civilian. Naam,
Allah agamba nti fahal ila khuruji min sabili oluvannyuma lw'okukkiriza amazambi gaffe amangu ddala tusobola okufunawo obuweerero ne batuzza waliwo akakubo akawaatwa ke tuyinza okuyitamu tuddeyo ku nsi Allah olabye bwe tukukolera aya endalaga nti walaw ruddu nti singa kibanga bwe baali basabe ne tubazzaayo laadu limanuhu anu era baalizeyo ne bakola bye twabagamba Allah bamanyi boogera lwakuba tukoze eki naye singa kyanse bawo ne tubazzaayo wallahi era baalizemu ne byendibawo kisobola okuba neddi omuntu agamba bugayi nti singa Allah wallahi amala n'azimpaako nze gwe mulaba wallahi kisobola kubanga abo abamasikini mbayamba nenkola bino nenkola biri abagagga tebatya Allah la ilaha illa Allah obira otyati mmotoka ssatu abasajja ne batamuta ebigere abasajilla n'akaaba lukaaba ataga nti okaabye nti weesirikire owaita webba akantu ako nkabajjukiza buli luta Sheikh Saibu yagamba abagenda mu sabirila emyaka girimu enamwaka abiri ensonga eyo abagagga batubbini takisi nyattaano bali awo kale Allah alibaraba agandi naga Sheikh Saibu mwenna bwe twagendanga nabo mu sabirila 80% muyina emmotoka naye tewali yali asindi wano mmotoka etwala abantu mu kuruju ye Allah alaba mu fayiro gyeziri alaba amaziga gali n'agatunuulya n'embeera eriwo naga olabye omuntu yayitibwa omuntu kati nawe Allah gandi nze nkulayira Allah seeka Allah n'azimpa baati nsooka Makka ekiki Makka basinnakola birala ogambye kati nze nkulingi gwozanyi n'okuzanya oba otala ne bazikukuba ewange Makka lindamu oyo ye muntu Allah agambye essaawa eno bamukutte alaaja n'okuddayo ne yeetema engalike nga bwajja otukolera eminene naye walawuluddu singa tubazzaayo laadu limanuhu an wallahi baalizzeeyo era ne beedibaga tulabanga oyo omuntu gwe basiba naga nti mboneredde ate ne bamuzzaayo basibe banne n'abasangayo ng'ate era bakomezaawo owaage namwe bwe muliva wano muliraba eri wewookya naye nowookya bwekiri bwe tikiriyo ziwali omutugenda ekikalya mukomera omusibe omwambuulira nali mumanyi yasomeranga nabwe mwana munyina naye nga mumanyi okuva edda mubbi kali mutuuka eri mwanti teeka salaamu aleikum nemuga si gwe gundi nti yenze naye nga zemanyi okuva mu buto bwe mubbi yavanga naye bwogendayo oŋambire ku gundi negundi tebamanyi nti ndi neeno ye nti bajje bandabe yatuukanga ndaba omu ku bantu be bane gundi bamusiba aliginaga nti muleka agira abeerako eyo agira akola ki bwe bamuta babakumbiranye agira abeera eyo oba oli awo mwana okuva mu buto tava mu kukomera bamukoowa so nga waligambye nti omuntu oluva mu kukomera aleeta niya yabutakola ki naye bwe batuza abaana gange ani abadde ayogera kati abasibe babadde boogera oluvannyuma lwoli okwogera ne balaga obwetowaze Allah aga nti zaalikum eyo embeera gye mulimu mugituuseemu si lwakuba nti tubalyazaamaanyiza twajja tubalondoola yembeera ebatuusizaawo biannahu idha du'iya Allahu wahdahu olw'okuba nti Katonda bwe yabanga abamu bagambye mu businze mu bwomu bwe kafartum ebyo mwabizimulanga ebyokusinzaani ne mulemeza amasaba ewaka ne mulemera ku kukuba ebitabo kuba birimu ssente ne mulemera ku bwamalaaya bali wano kwambya ati banyiriranga ndeku sawa zino sibasande awo mbanzira yeeka n'olaba abaana b'abantu Allah be yawoola nga banyirira okuva ku bigere min al ardi ila sama okuva ku bigere mpaka ku mutwe anyirira fi dunia wal akhira yenna tolina nsobi womukwa nogaawo omwana w'omuntu
batulagira tusse amaaso wansi naye wallahi tegasikika ng'olabye abantu balinga balina magneti muyiteewo mujja kulaba badala isho womu haji kawesa toli mukadde emmotoka ekuwonerawo ayambadde sikaati tewerako fuuti sikaati tewerako fuuti ate munda temuli katale wakalu oyinza okugamba olabayo otya ekiro wakalu ekalukalu genda olabe genda okola experiment nga togenda kugulira ddala nga gwokola bukozi research ete batugamba nga malaya tasira muki bali bazze kukola olugero lwammwe ayajja okukola malaya takola ki kuli kwalinga kusula muka tebazirina sirwa kuba nti baziseera bangwaya abanyirivu oba bavaawa emisana tobalaba bayimiridde mu mamotoka bwe bati allahu akbar eduniya egenze bala nuga omukyala yali badde mu maka ow'ekitiibwa ate oliyanga aseeka abo balaba nti n'okwevuga beevuga tolowooza nti banaku eri bizinesi ewedde emirimu oyo omulabu yayinza okuba ne fuso akozesa kapito y'okufuna fuso ey'okubiri ate bagula singa baali tebagula singa tebabirawo lumu mbanve mubindi twaveeyo okugulawo emiziki bayitayo omuhololo kiro obudde butukwata embendi tukoye tusule wano tutuuka ku bipanka ebikkiriza we batunda teeka ŋŋamba nti wano olabawo nti walinga Kampala tunuulira ebipanka bino byonna ojja kusangako bamalaaya naye nga basindira mubende basindira yiba bambi mulimu obunaku ennyo obunaku busimba wali waibingira buli awo obwo bwa ssatu buli sawe eno bwatansedde okusonga waliwo n'enzikiza tewalina ttaala okagulira mu nzikiza wali waliwo ettaala supermarket Allah agambye nti bwe baabayitanga okujja eri okusinza Allah mu bwomu bwe kafartum temwabikkirizanga wa in yushrak bihi naye bwe baabanga waabayita okgenda okusamira tu'minu mwennanga ekyo mukigula genda olabe ewammwe bwe babawo okusamira nga abantu bagenda bugerere bava mityana mubanga bagenda kapiira ow'egindi ajja n'abaana be nemusonda nga musonda mwagala kasa kuba kusamira nemuyita ab'egindi tetusimbudde mujja bameka nti entesigadde muntu muvuga mpola mpola obubenje bungi genda eka otesinge abantu nga bagenda okusamira baggwayo sagiran wa kabira imra'an wa rajul bonna baggwayo bwe muba musonda ettaffaali ly'emmengo si bwe musonda essente z'okuzimba essomero erukalu ebintu bya siriki bibanyumira mu biweeweeto oluweeweeto oluyitirivu amasomero ga Qur'ani gonna gatunulanga muzibe agenda okusala ekkubo naye gano agammwe amaasanga Allah aga nti ebya Allah mwabiziimulanga ebyedduniya zinga netunuli oluusi otambula n'omuntu wallahi omusiraamu omujjamu akatundu okanira kubanga ka halali naye bano abanywa omwenge agula kweti nagamba netutwala ekiba yawalagi yameka ya bia 13 mwe basuubuzi mumusuubula mumeka 13 nasanga omuntu 13 agulira abantu 7 mukanga atafudde nayo naye akatunda kasingi 5 omusiraamu okanira nako ebintu ebya halali shayitaani tebyagalira dda omukazi we waawaka okumugulira ekyapati ng'erimu amagi agalimu ennyaanya omukazi ayinza okumala omwezi nga takirabyeko naye malaaya obumalaaya okwata ekizike naga nti nze ekyo tekimmala kakati oyagala sente mmeka naye namwe munaatukaliza ti atalina sente tafunira liki erindazi gyekintu
nawe n'omuyita erindaazi n'okwata emitwalo 5 ng'omwana wo bamukobye school fees nyosibwa malaayi n'omugaa katulye kashi wamagomayo ebintu waliwo ebigarogero ebyo ebibeera mu shaitaniya. Allah agamba nti ebya Allah ebikwatagana n'okumwawula temubyagala, ebya shiriki n'okumujeemera ebyo mubiteekamu kaweefube. falhukumu lillah, olwaleero muleke Allah alamire. Al-aliyyi wawaggulu al-kabiru omunene mumuleke akozese ekitiibwa kye ekyobwawaggulu bwe n'obunene bwe abalamule mu bwenkanya buli omu kye yakolerera. Nabagamba omuliro gwetaaga mirimu, tebagenda kuwa gwa bwerere. Nejja nayagala mirimu si ya bwerere. Buli omu mufubutuke ateeke ebiseera bye awo waasinga okwagala. huwa alladhi yuriikum ayatihi, Allah akoze ekisoboka okubalaga obuyinza bwe. Byamagiro n'aleeta ng'alowooza munaamutegeera. Obubonero obulaga obuyinza bwe n'abubawa. Okiraba nti Allah naawe okuwa ezadde kyamagero mukiyita mmere. Tolabangayo omuntu awasizza mukazi ng'amutaddemu ssente nnyingi, senga w'omuwala n'agamba ebintu mugira muleko birya. Birungi siri birungi embaga yawedde naye si birungi omuko mugira mulindako abamukooki oyo gwe Allah lwali siba natti olibuukirabuukira mu nnyumba yeeyo ni Allah nakuwa amaanyi olyaweja togeebazanga nako. Allahumma mati'na bi asma'ina, Allah tusanyuse tuwangalie n'amatu gaffe, wa absarina n'amaaso gaffe, wa quwwatina n'amaanyi gaffe. Bali bategeeza maanyi ki ge mumanyi mumugenda ne bagamba engero abaganda bagamba gava mu kulya amaki maanyi ki baba abato bamanyi kwasa nku. N'abazungu ne bagamba emmere ne bagiyita energy giving food. Energy gemanyi giving yokutuwa food emmere etuwaki manyi ki. Abato bamanyi kwokya manda naye abantu bakulu bo bagamanyi. Nabbi okukakasa nabbi kyayogera kyabagamba mwe bavubuka mmwe man istata'a minkum al-ba'a, asobola okuwasa falyatazawwaj, akole ki. Hadisi negamba nga bwegenda ati okuwasa kujja kukuma embeera ze ez'omuntu owangali, naye bw'oba tosobodde kuwasa ng'oli muvubuka falyasum, siiba batyali obaki okusiiba kuzze n'obutalya. Energy giving sikwasa nkugo byotegeeramu. Sayansi abalimi ngero zibalimi z'Ekiganda tukatubakolera ki? Agambye wasa, bw'oba towasa siiba. Lwaki bagambye nti abavubuka mulime, bwe mba temulime musiire. Era nabyo ne bibalema, obusiraamu busabika, biology ebininga bano babazungu. Allah agambye huwa alladhi yuriikum ayatihi, Allah abalaga obuyinza bwe n'abalaga obubonero obumulaga nti ye w'amaanyi naye ne temubiraba. wa yunazzilu lakum min as-samaa'i rizqan, Allah yennannyini kubasiza kuva mu bbanga awo buli kika kya riziki. Riziki yali ategeeza ki? Yali ategeeza nkuba. Enkuba, water is life. Amazzi bwe gali bwe wali obuki. Olwaliyo tuli mu kasana pereketya, ab'ente bakaaba, amata gabuze, ente zifwa, ebirime bifudde. Waliyo tuseeke manga wano olaba kasooli. Mwali mutuseeke manga wano ne mulaba kasooli, mulabe obuyinza ayaate. Okufa kwa kasooli kitegeeza ki? Mu maaso awo we tulaga awo kitegeeza ki? Gye bayita ng'omuwadde akatebe. Akatebe kajja katya? Abedda enjala bwe yagwanga tebajjangayo ntebe kubuuza bagenyi. N'obala okeetyabya n'ojjayo akatebe nga bakugamba nti gw'oleese obuzibu oyo waakuva wano kati.
gwomuwadde akatebe katudde katebe amumala kujjula kakati nabali amagezi ge bakola emmere bongeramu mazzi eyazze ku zzokuli ekyo emisana kituusa okulya nti gwe waleeta akatebe ekyo bakyogera towulira abaana ng'ayebakira kuli asuli mukisaddaga bwa muli magalibi naga ndi bwano nvaawo kuyisa kasita bwaleetanga entebe oluusi bagiyitanga akakutiya kagenda kasolooza buli kyekakoze eki bw'ogwa kunyankano ng'oteeka mukakutiya bw'ogwa mukino ng'oteeka mukakutiya abantu bagwanirwanga enjala ne balya n'enkolo mumanyi kye bayita enkolo zino zibeerako ebitooke wansi era ne bateekako olugamba nti awawooma enkolo tewasigala kitooke kasita enkolo yaawe ewooma zonna bazimalawo balisimba ekirala oluganda temumanyi kati allah abakiza okuva mu bbanga awo rizqan allah riziki agiyita nyo watajaluna rizqakum annakum suratul waqa tukadibun mulimbise enkuba gyembawa nga mugamba nti enkuba eyo si nzingi tonyesa so nga bwebula kati bagenda kugamba tugenda tukoleki musaale tukoleki ati ndi tusaale ate nekolaki wama yatadhakkaru illa man yunib ebyo byonna tebyayinza bifumiitiriza bisobole okumutuusa ku mulamwa illa man yunib okuggyako abo abaliredde okudda eri ani abaliredde okudda eri allah nga balowooleza mu perspective y'okutegeera katonda bye basobola okutegeera ebyo abasigadde ebintu babiraba bya buwangwa balina enkuba erina okutonnya baagala oba tebaagala balina okulya oba baagala oba tebaagala abamu naye abategeera ekkubo eri batuuse eri allah bafumiitiriza ne bategeera nti bino byonna tubifunye lwani fadu llaha musinze allah mukhlisina lahu ddin ng'eddiini mugitongoleza ddala ku lulwe nga temutaddeemu ki kutabiikiriza bw'oba wasinziza allah sinza allah mu bwomu bwe akumalira baleke okukutiisatiisa nti lubaale ki nga n'embiro kwokola ki kwotadde eno lubaale bwakubeera bwakuyamba ate nga naawe eno bweweefaaku lubaale tamala oba kitegereka bulungi bwe tereera ku kkubo lya allah ng'osinza allah mu bwomu bwe nga tomutabiikiriza mu kirala ajja kukumalira byonna by'oyagala bameka bawangadde nga tebalina amasabo ne bawangala ekinaana bameka balina amasabo nga embeera yaabwe mbi okusingawo muntu ki yali awangadde ne mugamba omusajja oyo ekimuwangaziza emyaka 6 sabo lye gyali omusajja oyo ate obasanga eyo abasawo nga tebe basinga okuba obubi busiisirasiisira buli eyo enviiri tebazijjaako bonna saitwani zabawamba dda gwovuga pajero ate n'ogenda muwebaza jjajja otuukayo nolaba jjajja nolakusobera kati saitwani eyinange bw'oba osinza allah tomutabiikirizaamu ajja kukola ki iyaka naabudu kitegeeza ki kitegeeza gwe wekka gwe tusinza oyinza okwogera iyaka naabudu ng'abalongo bali mu kitanda wa iyaka nastain gwe wekka gwe tusaba obuyambi tubusaba gwe wekka gwe tusinza bwe tumala okukusinza ate ne tukusaba otuyambe mu byosinga otukolera ne tusinga okwe ihidina tuyamba otuluŋŋamye surata amakubo twazaalibwa agali ku nsi mayitirivu amakyamu naye tuyamba otukwatire ku surata ki mustakima yeriwa yeeyo surata allazina ye surata yaabo lyekkubo lyabo lyetusaba an'amta alaihim bewateeka kubo ki ebyengera nga bannabbi bashuhada wasalihin wewatambuliza basalihina webanafu otutambuliza ghairi lmaghdubi alaihim tyotuteeka ku kkubo lyabo bewateekako obusungu wala dhalin wadde ekkubo lyabo abaabula waliwo bewateekako obusungu waliwo abaabula ffe tuteeke wakati wewateeka abo bewateekako ebyengera byo wetwagala naffe tutambulire mu bubuufu bwabwe eyo yalhamdu nno bulijjo gye tulombojja naye kikwewuunyisa
ate n'omusawo omuganda omuwarabu gyasaba ghairi al-fatiha. ate amajini gabuzaabuza simanyi lwaki tegagendako mu sentina gatyayo singa gabeera mu banka mulimu gatibukira ababanka ne bagamba abange nti sente zonna bazitutte ate nga wasibe galabika amajini gegindi ekasanda gali gatutte mwali kuca muwangala Haji Kaweesi wali olidde banka nga amajini gagimenyi naye bannaye Mungu bwakubikkako tugende basi rafi'u darajat Allah yenanyini kusitula maki ayya Allah asitula omuntu eddala nga tatunudde ku ndabika ye bwatunula ng'omuntu mulema Allah n'amukuba ekigambo ekinene kyatawadde muki rafi'u darajat. Kati nafunye emmotoka waliwo Abu Jahali abagamba kati nkata bamuwadde yange kakati nze ndi musika wani al-ulama abamanyi warasatu wosuubidde nti nyiza okuba omusika wa nabbi nembulamu ba Abu Jahali nembulamu ba Abubakari mwemuli ne ba Abu Jahali gyendi gyebali naye ba Abu Jahali bayinza okugaana omusika wa nabbi okutambula. Kati Abu Jahali yange simumanyi naye ye omutima gwo gumubuulira nti banembi Abu Jahali ate akati nze nga bwende musika wa nabbi sallallahu alaihi wasallam waliyo omukyala eyali tamwagala naye ng'amupamira mu kkubo wagenda okukola ki hadisi mukimanyi omukyala oyo yalyanga ndowooza ng'alya ng'alina enniya ya kubanga sebubbi wa buli lunaku ng'ateeka bbi mu kkubo emmere ng'agirya n'enniya yakuweza najisi agiteeke nga nabbi agirinnyemu ng'agenda okusaala era omulimu yagukola masha Allah ne Allah n'agumugonde innama al-a'mal binniya enniya ye neetuukirira nga buli kaseera ajja n'afama nabbi waanaamulinyiramu nabbi ng'amugjawo dumu omukazi alwala zino endwadde eziteebereka kwolwo teyajja kupama n'olwokubiri kisujja aguddemu kiyevu omubaka n'aga nti nyabo ono naalongo nga saavisi yaffe takyagikola bulungi si kulwanga yalwala. Olaba omusika wa nabbi bwakola nabbi agenda alaba omukyalo obulwadde salaamu aleikum wa aleikum salaam ng'olabye n'obulwadde ani yagambye anti ntunudde wali bulijjo bw'oteeka amakula nga tegakyaliwo ne manti oteekwa okuba n'ekizibu okusinzira kaweefube bw'obadde okola nga toyinza kumisinga nnaku 3 oteekwa okuba olina ekizibu. Kati naffe abasika ba nabbi tuteekwa okuseka n'abo abatuteera enagisi muki era olw'okuba nti abalabe bo bwe babeera abatono ng'abakwagala be bangi naawe obayina obanga addidde ejjiiko n'ogiteeka eya sukaali mu nnyanja olowooza eyinza okuwulira ekigagi si kyemutenda okukaawa kale akacupa kakazire kaliwe mugga kati bw'oli kacupa kakazire ennyanja yina etudde bw'oli kacupa kakazire oli ne kazirewo naawe olina abalabe bo naye tebakugaana ng'okutambula ng'ogenda wa buli muntu wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin eyo tteeka lyaffe buli nabbi twamuteekako aduyi ng'ava shayatina al-insi wal jinni ng'ateekwa okuba n'aduyi we mu majinni aduyi we mu bantu ate bagw'osikidde ayina oyinza obutasikira ekyo naawe oyina atakwagala sunna y'obulamu oteekwa okuba n'abakwagala n'abatakola ki tugende eka ewamu oyimirize osomesa ekyobusiraamu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga mugenzi okuziika wamu omaze okuziika muganda mmwe ekiro mwasuzeewo mulabe engeri munatambuza ebintu bye ogambe ofune ka chance ekiro. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam kamya yayimiridde kati tomala salaamu banyoko nga batandika okwekoonako ani ayimiridde nti kamya mulinde
alhamdulillah kasora digara atowulira baba tegerewo jola alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un badi njamba someseyo katono awagenda okunkumula nakola ki oyo ateteekera aduyi nambeemu azituse amanyi byogenda okwogera bannange allah atulagira kumusinza abasajja abakulu nga batandika okwetegula aleeta kati nno ogendereranga ebyo tebyogerwa omukadde wayinza okuddamu naga nti please sooka osirike tujja kumala kuwa ki lukuso oyagala gwe tukumanyi oyagala kukola ki mwe mwatabuliika okutabulika kwekola ki kwonooneka mwe mwayonooneka buli maka gyekiri ewaffe gyekiri newamu allah agambye nti rafiu darajat allah yasitula amaki ajja ani yali amanyi nti kamya aligenda emaka kamya tolya ku bantu sala mu myaka bizinensi ye tugimanyi emyaka gye tugimanyi yagenda emakka naye nga muno mu tawuni mu abasajja bagagga nga talina budde bugenda makka nataa nti ate hijja ekizibu kyeyina etuukira mu sekukulu ate bwe budde obukola ki tebaliimu nawulyako mbu Gaddafi teyakola hijja naye sekyekakasa Sulaiman Kiggundu yali maneja wa banka rafiu darajat allah asitula amaki mwava mu byalo nga temulina kye mulina kati waliwo mu mityana mmwe basajja bannammwe bwe mwaleka mu byalo bali eyo ate wali abali mu byalo abali obulungi abasinga abali wano abalya capati rafiu darajat mulimu mumwe abatagendangako bweru naye nga byalina bisinga abali ddawa ibweru musajja atunda ekibanja ky'omuganga aga ngende London ogenda kukolayo ki watire ninye ku nnyonyi nga ndi eyo ennyonyi ogenda gibiramu eddakiika mmeka saawa olunaku lumu kati ogweri mutandikirawo kamya wuyo yagendako South Africa yaddukayo nga tebagobye eyo mugobe aganzize ewaffe sijja kusobola bw'otuuka eri nga bagandi kamya onoosobola emirimu kiye obusawo obuganda obumanyi nti ate eno bwe bukola ng'afunayo ebiddo bye agamba alfatiha omusajja abadde asala ng'odda kufera abayimbi agasijja kusobola nzeyo waffe bali bakanyama ne bavumirira omuyimbi yagala sente zolina ebizibu allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar alese takbira ze uganda ezaidi bali e South Africa bafera bayitiri era oli bwagambanga nti nva South Africa ng'odduka awo babuuze bakubuulire si bonna naye abasinga agambe rafiu darajat allah yasitula amadaala dhul arsh ebyo byonna abikolera eyo yenna nyina arshi nga ali ku arshi ffe singa ddala mu butuufu twali bakuyita mu kanso zino ezammwe eza uganda nga bwe batwala abayizi okugenda ebweru nkata ani yali amumanyi okugenda e saudi kyali kisoboka rafiu darajat ye allah n'agenda nga akusitula saudi ogivuddemu atozzeeno atozzeeri nga tebakuzaala bamunaanika tetwalinnya ennyonyi mu biseera bwe twazirinnyira ng'omuntu okukugamba nti oyo ava Ntebe ng'abantu bonna baagala kukugoberera size zino ezaleero si bwe kiri rafiu darajat allah asitula amadaala dhul arshi nanyina arshi ebyo naabikolera eri waggulu gyabipulaningira si byawano ku nsi keno lubuuze Museveni gyenvudde buli okwotegerera rafiu darajat genda omubuuze ojja kutegeera omuntu agenda okuwunzika ngaoga nti rafiu darajat gyenvudde musome gyenvudde w'abantu mujja kutegeera kye bayita rafiu darajat yarzuku man yashau bighairi asitula gwayagadde nga tatunuuliddemu bye mubala abaana babagagga bameka bwe tulaba olwaleero nga tumwekumba baana babagagga bali wano nga basomera mu mmotoka naye kakati olwaleero rafiu darajat allah bw'asitula nno ate bw'assa wansi oluusi kitakyogedde dhul arshi yennyina arshi y'ekitiibwa yulqi ruh allah subhanahu wa ta'ala atusindikira jibuliiru yali ategeezaamu jibuliiru amusindika kuno ku nsi ng'aleese eki obubaka min amrihi nga naye jibuliiru naye si bibye oda zaani za allah
Jibril okujja kuno ku nsaabaze na bubaka oda genda okole kino genda okole kino ala man yasha'u min ibadihi ng'ate ekyo obubaka busse kwoyo gw'abalonze gwayagadde muki Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mulekwa abawarabu ne bagamba no tuyinza kukkiriza mwana wa Abdallah singa balonze ku bika bye tumanye ebigundiifu ng'engabi ng'emmamba naye oyo nti kasimba akasimba bali bameka muno Allah najja mu kasimba oba ntegereka wenjogerere Allah alonda omuntu twalonze yaga nti oyo mulonze ebya politiki sisanyo byagala naye olwokuba ekifaananyi zaake yajja wano mu kampeyini tamanyi luzungu yes masha Allah kaana kato masha Allah ate waliwo abanene masha Allah alaga rafiu darajat ngesitula gwinjagadde ate nenteeka sibalabye mubala ziba giri ekyo politikali saagala munyigire naye kugamba nti abasajja ne bajja babwanika abamanyi oluzungu bamabiriizi fiu darajat gwoyinza okuseka ekifo ky'amabiriizi naye nga mu byafayo yayingidde kuba ki kuba candidate tagenda kuva mu likodi ekyo yakikoze ani president mabiriizi to be naye nga tannabana kwogera abantu ne baseka naye nga yalemeddeko tomanya naye nga mabiriizi ne baga nti Allah waali bayagadde nti muleke kuwayiriza Allah abantu mabiriizi bamugoba naye tuyinza kumanya ye Allah situla kwayagala kale naawe genda weewandiike okwewandiisa obuwadde rafiu darajat Allah asindika obubutume bwe kwoyo gw'aba alonze mu baki mu baddu be n'amugamba nti gwe nkulonze gwe teeka weebulera waliwo balondera mu bifo nga birungi ne babawo balondera mu bifo ne bagamba nti Allah wannonda naye ondeetedde obuzibu gwe mwanzinyi ku muzikiti ebulera eddala oba si ddala naye byakalitunsi gwe nagaa gwe nkulonze ojja kusala ebisolo ku kyalo eky'emyanyi darajati era noga nti nzitira omuntu ku mulimu gwange tebali eyo abattinganira ku bukinjaji nze nsabya b'ekibuli nze nsala bamubajja saka kunyingirira nze nyina satifikeeti eryo ddala gweoyinza okulowooza amadala ge twogerako gali amanene naye naawe lyolimu nati Allah okulonda nga oli muwalimu ddala naye ya rabbi zibu ani muli kumu awulira nti yali etaaze okuba omuwalimu naye kyamusala busazi oba mugaa nti mwawona buwonyi bawagala obuwalimu Sheikh Yusuf bwe bwe tuli mu buwalimu buli butya ddala tuli dene naye zibu olina amala okukuziisa omuntu n'agaa nti Sheikh Allah akuwejjana lwakyampajjana nte mwantama okugaba ejjana ezo ezakalebule Sheikh Allah akuwejjana nga tannaba kunsabira jjana sooka ompa ekizike kyange bwompa ekizike nga bangobayo mu jjana naziise wakawesa nansabira ejjana newono jjana gwe tojagala Allah abawalimu mubawe katiibwa bw'amala okuziikirako mugayi muwalimu ki Allahu akbar ki inna lillahi agenda okukebera mu ngalo nga mulimu ekizike kwekyo tukoba oyongereza ki edduwa z'oyagala ne bw'otayongerako ndala neesabira ye teyeesabira gwe batasabira togiyingire Allah agambye nti Allah asindika omubaka n'amussaako obubaka bwe gw'aba alonze liyunzira ajjatiisa abantu yawma talaaqa olunaku lw'okusisinkana lw'olisisinkana kamalaya keweerabira kakugambye nti seeka bagambye nsinge naawe nti ate ani akuyise yawma talaaqa siko wasomesa nti olunaku lwakusisinkana nti tulibana ne juujuuli buli omu alina juuli we nebo sandula yawma talaaqa wali olunaku lw'okusisinkana gwe watta nga akuyimiridde mu maaso gwe wabbanga muli naye ab'omu ggulu ne ku nsi basisinkanye bamalayika n'abantu baluyita yawma ki talaaqa olunaku lw'okusisinkana subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta